Manya gange nze Namfuka Stella nga nzanyira club ya Prison Netball Club. Nzanya goalkeeper, goal defense. Natandika okuzanya netball mu somero lye bayita Chotela Central Secondary School nga ndi mu senior isooka. Ebiruubirirwa byange nga tugenda mu World Cup nsuubira okufuna experience ne skills ze mbadde siina okuva mu bazanyi abalala aba countries endala. Nsuubira n'okuzanya okwongera ku muzannyo gwange, omutindo gw'omuzannyo gwange okusobola okufuna professional club. Gurupu eno kye nsobola okugyogerako nti si nnyangu, naye okusinziira training gye tubadde tukola nsuubira nti tusobola okuba country yonna eri mu gurupu eyo era ne tuvaamu nga nnamba emu.